ayagala amaaso n'omutwe gwo byonna nga biri wamu osobola okuwulira okuva eriye ng'ayita Yesu yeebazibwe. Haleluya. Omunazaalesi yeebazibwe. Kati tugenda yimuka tukube aleluya 2 ez'amaanyi. Tuyimuke tukube aleluya meka 2. Tutandike. Bayita Katonda bwe bayitaani mungi kubanga ne mu nyumba naye waki wali era ye yagamba zobaddi oba mbuzi emyaka emeka amfo agape naita kizi universal agape. Haleluya. So kiwa netendo tukola ki tubijiza Katonda nga sinagenda wala nnyo mbebaza okuweereza Katonda amwe mu mazima nga temukoowa nga temwekanya era asaba buli omu akimubalire nga wakoze eki mu busobozi bwe. Haleluya. Ndebaza nnyo okuyimirira naffe buli we tukola ki buli we tubagamba okukola ekintu kyonna ne muyimirira naffe singa temubadde naffe nga twekutte wamu kubanga obwakabaka bwa Katonda maanyi kwegatta. Haleluya. Abali awamu be basobola okukola ekintu kyaki ky'omuzinzi osanga tetwandikoze eki tetwandisobodde naye olw'okuba nti 2 3 bwe babeera awamu omu abugumya munne. Haleluya. Ti omu awa munne amagezi omu asika munne ku mukono ne basobola okukola ki ne basobola okutambula. Abange mwekubireko mu ngalo kubanga mukikoze bulungi. Si kubanga muli bagezi nnyo naye Katonda amwoyo yakoze eki yabayaba. Ate mukubireko ne musomesa waffe mu ngalo kubanga naye abadde omusaale mu bwakabaka bwa Katonda okutuyigiriza ebyo n'okututwala ku ki ku luguudo. Yesu yeebazibwe. Ne tusaalanga ekkubo ne batatutomera. Haleluya. Bantu bangi bibatuukako nga tebakoze eki nga tebalina babagayidinga agenda bugenzi ekintu agwamu kigwe ate ne waba afunye amuwabula ate takola ki era tawulize era mwekubireko mu ngalo kubanga ate mwebabagamba muggonda mukola obwakabaka bwa Katonda. Abakyala namwe mwekubireko mu ngalo kubanga mubadde obasaale mu bwakabaka bwa Katonda. Atali mukyala tokuba engalo kuba abakazi n'abawala mwenna muli bamu kati goba toli tokuba ngalo. Mwekubireko mu ngalo kubanga mukikoze bulungi. Abasajja nammwe mwekubireko mu ngalo kubanga mubadde abasaale bwakabaka bwa Katonda. Eza mwenga tezinoga bulungi bannange muzikube zinogere. Mwebaza Katonda waffe. Yebale nnyo okukola ki okutuyamba. So ntuuse eddoboozi lino tiwaliwo bannaffe bwe mutalaba mukulu Dalias omwana we ali mulago era yeetaaga kulongoosebwa kyenda. So bwe mubatabala bantu tebakola ki tebaliiwo. Operation ndoze ejja kubeera yankya naye buli omu ali waali tosabira baana bo bokka sabira n'abaki n'ababalala. Ekisa kya Katonda kibagweko kubanga ne wobeera ne ssente ebiro bino olumu tokola ki toyambibwa. Olumu bw'oyambibwa operation olumu tezigenda buki bulungi. Naye tusaba ekisa kya Katonda kigwe kwabo abantu abatuufu abanaasobola okukola ekintu mu butuufu bwakyo. Haleluya. Ffe tuyimirira mu kusaba ate ne mu bintu ebiki ne mu bintu ebirala. Yesu yeebazibwe. So bw'oba oli eyo saba Katonda ate bw'oba oli eyo nga teweebaza Katonda era mwebaze kubanga olina ate waakutuusizza. Gw'okaabira bwereere naye ate wali abali obubi okukola ki okusinga. Gw'onyirira oyambala bulungi osula bulungi ne wali ali eyo nga mu butuufu ye yeevaako ensi yamutama wabula alira lunaku lwakola ki lwakufa naye nga tamanyi lwaki bwali ekisa kya Mukama nga tekikyamuwaniridde ye nga yeevaako n'agamba oba ngenda oba nkola ki ankole ki kaŋŋende. Haleluya. So tuteekeddwa okuba nga tujjukira obuyinza bwa Katonda obukulu bwe amaanyi ge
n'obulungi bwe si weewaawo weewaawo. Ensonga endala eriki? Ensonga endala eyo nja gyogera mu maaso mu njiri. Kati okutta bayibuli yo ogenda bikula Exodus oba okuva starting from verse 8. Hallelujah. Okuva 17 soke tulabe tuyinza kukola tutya okulemerako. Mwenna mutuuseewo oba tulina gwe tulinda? Okuva mmeka? 17 olunyiriri lwa 8. Haleluya. Tuza tusome okuva ku lusooka. Ngero luno lukola ki? Gye luva. Then all the congregation of the children of Israel set out on their journey from the wilderness of Sin, according to the commandment of the Lord, and camped in Rephidim. Hallelujah. Wandika akagambo ki? Rephidim. But there was no water for the people to drink. Therefore the people contented with Moses and said, "Give us water, that we may drink." And Moses said to them, "Why do you contend with me? Why do you tempt the Lord?" Hallelujah. And the people fasted there for water, and there for water. And the people murmured against Moses and said, "Why is it you have brought us out of Egypt to kill us and our children and our livestock with thirst?" Hallelujah. So Moses cried to the Lord, saying, "What shall I do with these people? They are almost ready to stone me." And the Lord said to Moses, "Go on before the people and take with you some of elders of Israel, and take in your hands your rod with which you will strike the river and go. Behold, I will stand before you there on the rock in Horeb, and you shall strike the rock, and water will come out of it, that the people may drink." And Moses did so in the sight of the elders of Israel. So he called the name of the place Massa and Merib, because of the contention of the children of Israel, and because they tempted the Lord, saying, "Is the Lord among us or not?" Hallelujah. Olutuli lwakumeka tugenda ku lw'omunaana. The victory over Amalekites. Hallelujah. Obuwanguzi lw'olutalo. Now Amalek came and fought with Israel in Rephidim. And Moses said to Joshua, "Choose us some men and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand." So Joshua did as Moses said to him, and fought with Amalek. And Moses, Aaron and Hur went up to the top of the hill, and said, and so it was, when Moses held up his hand, that Israel prevailed, and when he left down his hand, Amalek prevailed. Hallelujah. Awe tugenda. Yesu yebazibwe.
kitulaba wano olugero luno olutuweereddwa. Tulina olutalo lwa Refidimu. Haleluya. Ekibuga bali bakita Refidimu. Yesu yeebazibwe. Refidimu eno bano Abayisirayiri we baatuuka nga tebalina mazzi, ne bagamba Musa, lwaki otuleese eno etali mazzi, tulyoke tufe ennyonta n'abaana baffe n'ebisolo byaffe? Wandituleseeyo eri gye twafunanga amazzi. Haleluya. Kakati bwetutyo wetubeera mu bulamu obwa bulijjo, waliwo wetuva ng'ate wetufunamu embeera etunyigiriza, tulaba nga eri gye tuvudde ate wewasinga okuba obulungi olw'okuba twamanyiira obuddu. Kakati we batuleeta ewagenda otuwa emirembe n'essanyu, naye olw'okuba tusanzewo akasomoozo katini ne tugamba ndowooza zeeyo mabega yakola ki? Yasinga. Yesu yeebazibwe. Naye ng'ate ku guno omulembe Katonda atuteereddewo ba Musa abeegayirira Katonda ku lwaffe, era kye yakola yagenda bugenzi wa Katonda n'amusaba n'amugamba abantu bandibubi bagenda nakunkuba amayinja, bamufukumulira ebigambo bingi ebyagala n'omujja ku mulamwa. Point ki gye tumekinga? Mu buli kintu kyonna ng'embeera egaanye, sooka ofukamire okole ki? Osabe. Haleluya. Mu buli kintu kyonna ng'ogenda okikola, sooka osabe Katonda wo n'omwesigwa akuwe guidance. Haleluya. N'agenda mu maaso ga Mukama n'akola ki? N'asaba. Katonda n'amuwa instruction ze yamuwa ng'ateekeddwa okufunayo abasajja abasobola okutambula naye, abasobola omukola ki? Omuyamba. Nondera abasajja awo. Haleluya. Mu bulamu bwaffe obwa bulijjo tuteekeddwa okubeerayo n'abantu abatuwanirira.